wangi okwagala chali wangi Kato Lubwama mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo okwagala mukwano gwangi nze ekinjagaza Kato Lubwama Kato Lubwama yabaddenga atereza nga we maaso wagagire mukyala wangi nga bwe mugadi Kato Lubwama lwaki mukazi yekya alikwatire mwana ga atenderedda ssebo bakola bwebati tenera bwoti ne bwoti era Kato Lubwama mbadde mwagala nnyo era nfiiriddwa nze mukwano gwange nfiiriddwa nnyo ddala n'olugendo olw'okuyingira paramenti twalutandika nga lwali mu sawuna nga tuli mu babadozi ne tumugamba Kato Lubwama lwaki toyingira paramenti eyo n'ozoganyamuko lwaki toyingira muka esako Katuba naga haka tuchitani kati tuchiingira mungu na sasira na ingira. Era Kato Lubwama nze mfiri duwa nyo muto wa manji. Banange mwebale kwa gala Kato Lubwama. Bakama bange, bameba wa pali ya meji, family, aboru ganda, nabe mikwano sina bingi nnyo binyiza kwogera ku Kato Paul abadde mukwano gwange behind the scene abasinga wano abakateba bimanyi mabega nze mbadde mukwano gwewe mabega nga nwana entalo ze nyingi zezitagenda kwogera singa abadde wano yandigambye nasa naye I can't say anything now naye mwagaliza olugendo olulungi era tujja sisinkana kubanga fenna gye tukola ki naye nyina abantu bendabye badai hard abafiira ku bantu one honorable Sebeko simanyi waali respect misha akisema kula respect abakulu bano sina nnyo kyamaanyi kyegenda kwogera mwebale nnyo mwebale Kato nyina akantu kamu kenyinza okumwogerako abadde muntu nga alina amazima ng'omukulembeze ono bw'ayogedde ate abadde alina fiya wadde abadde akola ebyo byakateebe ebyo naye alina okutya adde alina fiya y'amaanyi ng'agenda n'akola ekintu n'akomawo n'akwebuuzaako ekintu te n'omugamba tewali nnyo kye waakoze ng'ono omusajja abadde wano n'amugamba nti twamukubiriza agende mu paliamenti twamugamba nti paliamenti you don't have to be a doctor okubeera mu paliamenti genda naffe tujja kujja buli omu yenna asobola naga kisoboka ebitabo nga bingi nemuga kisoboka naawe so respect siina nnyo kyamaanyi naye nga kyengenda okukola jantugende fenna kuwa ekyenkuwa Kato siina nnyo kyamaanyi kyenyinza mukolera abadde mukwano gwange that's it thank you so much kyoyanziza twadde $10 kyoyanziza mukwano